Tiontio. Gambo tiontio. Chechkuaga. Eri, uchechkuaga. Chimpaga. Yes, sir. Eh. Nzemo njini. Dr. Proper ya wagari na hivye John. Kuwanga Dr. Proper. Yeri nonya sentu John Mulori yoru mbe harina hivye. Dr. Proper ya wagari na hivye. Mwuro chechi kukwa sekiyo. Chikuri mula mungu wali mungu. Matu wafu mde funde. Ye mula mungu. Achaye no mkiso kuchuse. Embera ya tele rakati. Embera tena kuchukutelera kwa amu. Embera tukumana na yogu. Justin, ya tele era mo spiritual. Munze, spiritual ya nigenda ya embera uplifta. Masonge munti. Sinyeyo, haba mkritisizing gana gonga manji gange. Nemfuna ya haba kuonjina, nemfuna ya haba ngama ati kumukafuta mkakusu. Kachaka malobo zikuna, miramba kutitisa. Matuotu na zikufuizi yogera na angi. So kati cyo kigenza kinye musa ne chimpa no kuyiga kiki cyane no gukora n'isi cyasa preso kama ibyo tubara kati cyo kigenza no babusa tebe amwe mu bikora di yo we binyegenye cyo tebe bakwata ibya cyane mikoro mikoro na jimara daro akwa saba ita cyane cyo mikoro mikoro cyo namale dilla kanza tari musilamu ndingenda kodamu demo. Dr. Proper, embere eri jiwalimu emabega ko yaterera ddala abantu babitambuza. Dr. Proper, Dr. Proper, Dr. Proper, no, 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 luimba roisawo kati luimba kibwe naisawo ngate nalina wina ngate wina kitegeza nti ndi muwanguzi abantu balina okuyiga okukitegeera nti omuyimbi tali imoto omuyimbi simbu yetafa omuyimbi sinti yetalumu. I am as normal as any other person. Era nga bwe nnumwa n'omulala bwalumwa nga bwe nnafuwa n'omulala bwanafuwa just that nti ffe ababeera mu kamera ebyaffe birabibwa nnyo nti omulangira yakaabye lwaki yakaabye omulangira yavaamu amaziga lwaki yakaaba just ensi neebeera concerned kitegeera naye nga n'abantu bakaaba bulijjo just nti kuba temubamanyi bawoloma buli lunaku bawoloma naye nga tegyabafaako. But I am very grateful to have about Abavayo. Bonnie Batan judging. Back over and before the waiter. The citizen is a suburb. The desire of a government and they are sent. The suburb and Kundamukunyan is Zanga Bavanyan is Zanga. No Kunzama man. Banga Gari Gambit. And you are right to a Jitulago in the suburb. Ate nyumba na jibala gamba mwano nyane mwane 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 kore de waka video. Ngira pala laba gamba alimba. Mwaya kore de video alimba. Ya mazemi yaka msambwe jo kwenye girizi vwanga sibera kustage. Nenga njini singa bitia. Laka tijagala kuchusa trendi yange kwa tenyo mikolo, mikolo mbaga kwa njula. Ntugwe bitio kubanga. Sente zi promoting a business zilina. No, ngenda kuyimba nge mbaga ne mikolo, but Uganda njuwa guno omwaka okutuula wano like okutuula wano okubeera awo music money. No, kino si kyono sosa okukyogera. Ekitali mu bubi, people just bakinterpreting abamu bulala okusinziira bwe kiba kyogeddwa, but kyamakulu nnyo abayimbi okuba nga tukola upgrade ogenda mu ku level endala mu nsi endala oba okunoonya akatale akalala. Kubanga wano tuzaaliddwa naye ate tusobola okukyusaamu mu nkola yaffe. So I'm getting ready. Nansaba bana Uganda bonna just obuwagizi mu bumpe kubanga njagala kukola biryera abalala bye bakoze abalala nga babana boy ba Davido bye bakola mpuliranga nange bwe ngenda ne nfuna okuku production ne direction enungi. Nothing can stop me. Njagala bikola ocha. Njagala kuchusa market ngende ku international level. Ocha. Kugenda kuyimbira mu nsi endala ez'enjawulo nga ntuulayo n'embeerayo ne ntambula nga bwe nkuba endongoya. Kugamba oyagala va mu Uganda agenda kubomba mu siku saa tewali kyenzija wano kugenda kubeera eyo naye just okukyusa n'obeera nga target ya music nga bwe nnyimbye kankwagale kale kankwagale lyate tekajja muwulira. Yeah. That means you're gonna choose someone named in a style on our chimu. That is what is coming next. But in amalgamation, in amalgamation, in the kubanga, mfulumia content yonogwenina,
music ono guno mwaka then atencho same trend yangu. Okay. Yeah. Agenze nayo gela kubye mikolo katono. Mikolo yagala nnyo kati kufuka anko mikolo. Njagala kuyikubanga nyembe nunje nzilina nezili mu store ne nyembe za katonda isobolo blessing ya mikolo. Nzilina. So msaba abantu bampo bwabizi bwabwe mu side ya ya kuyimba se mikolo ya. Okay. When I read Banton mli ba mikolo. Nendongo yangu nze Dr. Yeah. Proper bona abanda ba yeah ari nayo John Hall geko rumbe bagala nyo mwebale nyo mwebale bidala oyina akatalikeka sebo akatalikeka album yange efuluma yegenda kubera nge tambula ku mikutu jonna jonna mweno weekend edako italiye no week neno weekend edako kuba tubade tugamba nti tuba tuchali mu management bade gamba nti idi etuse tulindemo idi evemu so we are still debating okay. Idi bwe malo kugwamu then ata utufulumia okay nina yeah. Kemba denera bidde twaliko no mukuru kazi we kapo na tugamba kasera yakola ko nawe mu the hairs ya lutalo na tugamba nti no ino kuiga saving culture no zamwe mbera echivubuka no kama tuli mulema okole then saving culture ino chuka kazi we namusaba ko kusente yakwa ya aneda namusaba ko kusente akambo inambo kusavinga anti bobombulira mu bya sente then mba nakubira kesi mune kufukira ke kizibu bachitegede bemba sikufukira ngo kizibu then ebigambe byo bibulire ko zala kicho inzo mganga kazibu kapo samu mwagala nyo oine mikono ina maguru acho kabirira abantu nembuza namusaba ku kusente okay mba simusabanga ko I respect him as someone. Atila siko langa kona abu, muda hea. Eh? Yeah. Siko langa kona abu. Eh, alutalo toba nga iku. Nagenda yoru nakulumu, ila wanda abu. Ngabu vampiti ila kandiru, yeka fumba. Katatono mbangu lana abu. Okay. Ngabu enzize wano, nyembi lako laki. Kichitikizanti atengu lani laki. Okay. Yeah. So siko langa kona ye. Nakula kona ye mbandi ndara. Bandi. Nakula kona ye waru na mbiru. Amin. So si, muda hea. Naira Sam sabidi zako. Okay.